fe bwe tuba tugenze mu kulonda mukimanyi bulungi tubadde tubagamba okulonda is a mobilization tool. Our core objective ekigendererwa kyaffe ekisinga kwe kujjako nakyemalira. Kakati bwe tubanga tugenda kuyingira okulonda okwo tulina okubanga tumanyi objectives zaffe. Objectives ki? Twagala baddemu bakwate mu kalulu kaffe nga bwe bakakwatamu kitambule bwe kityo, oba ffe ng'abantu tulina ovaayo mu mateeka. Era manyi abamuli muli mu kwesika mugamba agenda kubyogera nga kamera zimutunulamu. Byetwogerako ffe biri mu mateeka. Etteeka ligamba mugende mulonde akalulu kabalibwe bulungi nnyo katuuke ku Tale Center baka-announcing nga bwe kalina okubeera. Naye twagenda mu kulonda era ne wano wenyini mu Kampala bali bagenda mu bitundu ebisinga nga president waffe wafunye obululu katugambe 4 bwe butuukira eri n'osanga bataddeko 2 oba 27. Ate mu byalo bwe twafunanga obululu katugambe obululu 4 ne badelitinga 0 ne balekawo 4. DR forms zonna tuzirina eziraga emivuyo gyonna gyonna gye baakola. Bwe baamala bana ba crime intelligence ne balanchinga operation ne batandika okukwata abantu baffe bonna baali batambuza DR forms zaffe nezibasaba ezimu ne bazikomyawo, ezisinga tebazikomyawo era ezimu zikyali kuwandegera ku police. You can imagine. Naye nezo ze bakomyawo mu buswavu ogenda kusanga bamakingako ekitegeeza baali bakola ki bagikwata ne balaba results eziriwo ne bazingiza mu system yaabwe okumakinga sure nti eziri mu system yaabwe zimakinga neziri mu isi. So sebo kyamanyazi tukwaniriza head of mobilization twebereremu ng'engombo yaffe bweri era njagala basaba byonna byonna bye mukola kubanga kati currently manyi ekiri ku mitima gyammwe oba ku mitwe gy'abantu abasinga nze nfunye nkutewa. Naye mwe ababibadde mukirabye nti si kyamaanyi ennyo gw'okubeera omubaka wa palamenti, gw'okubeera kansala, gw'okubeera ki. Mubeereyo mu palamenti honorable oli wano. Naye kiki ekisobodde okutambula mu mirimu gyammwe kubanga bwe mugenda mu palamenti awo budgeting process bali be bagikola eviira ddala mu gavumenti. Byonna byonna bye waali agadde okukola ebirubirwa byolina eri constituency yo mpozi gwe bw'ogamba nti ekigendererwa kyo kwe kufuna akasaalako n'obeera obulungi ng'omuntu. Naye bw'oba ng'olumirirwa society yo mukimanyi nti eno embeera gye tulimu tesobola kukyuka okujjako nga waggulu tukyusizza. Nabagamba nga mutandika ne bagamba nti tukyali ku lugendo twagala kutuuka Kanani naye kati tutuuse Harani era ne mbanyonnyola nti Harani si ye Kanani era ne mbagamba nti wano we muli temulina kubeerawo comfortable. Ebyembi abantu abamu bafuuka comfortable nga tebanatuuka mu nsi ensuubize. Bafuuka comfortable ne babivaako ne tuwulira n'okuwulira ekintu ekisinga obuswavu ndi bakansala abamu balinnya ennyonyi ne bagenda Canada ne bagenda America ne balekawo emirimu gyabwe. Ne weebuuza ekigendererwa kyabwe kyali ki? Kubanga ffe abali wano bwe tuba nga tumanyi nti twagala kugenda mu nsi ensuubize bananga tubeere serious mu bye tukola. Role gye bakuwadde bwe baba bakwerectinze kansala ekibuuzo kye wali wadde weebuuze buli lunaku nkoze ki mu role yange eno okwongerayo struggle. Naye abamu bajja nga akalulu baluzinze emirundi 3 ne tubawa kaadi ya NUP ne bawangula. Kakati obalaba babeera ku TVs mbalaba abamu era abamu basibuka eno erubaga ewammwe ng'oli yali agezezaako byonna byonna biganye najja n'afuna tiketi ya NUP abantu ne bamwesiga. Ate President Kyagulanyi agambye nti ono gwe tuba tuwa tiketi. Abantu ne bagamba tubadde tumutegeera naye olwakyagulanyi katukuwa akalulu ogende. Naye omuntu oyo musanga kati ku TV nga byayogerera ekibiina nga byayogerera struggle katosobola mutegeera. So tetwagala kuddamu ensobi ze twakola luli.
era njagala kubasaba mwenna tetuna coming up ne guidelines butya bwe tugenda okufuna flag bearers naye mukimanyi bulungi tugenda kufuna flag bearers naye mwe abantu mwenna abali wano bwe muba mulonda abakulembeze this time round mulina okufuna abakulembeze ab'ensa tukitegeera era njagala kwebaza abakulembeze mumwe abasigadde ku mulamwa abamu basigadde ku mulamwa saagala kwogera ku mannya g'abantu wano olunaku lwaleero kubanga era bwe njogera ku muntu negamba webale maybe oli omukadde eka gwe ngenda kwogerako kubanga ye talina position gyegwanyiza wabaka jaja wa Nuupu so banaye kambasabe tusigale ku mulamwa tubeere ku mulamwa abantu baffe bali babonaabona naye kansala nobeera ng'okukuta simanyi bazee bagala batwala mu state house nawe nogamba nti kangende obukiiko abali ku kakiiko be twakafuna kati of course time egenda kutuuka ba RDC batandika batuukirira n'ebirala bwe bityo nosanga ng'omuntu waffe naye ali mu ebyo waliwo ba flag bearers era kino kyengenda okwogera naye muli wano just ekigere kimu kiri wano ekira. Assalamu alaikum. Yeah, muganda wange Sadaman Makebe senangamba bro, you sound smart and moral, but fighting for what you voted is what protest vote means. I would like to sit with you on a live. Okay, bro, I appreciate your reaction. I read through your reactions and this is really nice. Everybody nyokubanga mu commenting comments to ziraba. Thank you for the reactions. Nababera banyizeemuko namuntu balaba mukwano. Yeah, but it happens. Sometimes tuba twetaaga tukiralifyingemu ebintu ebimu tukivuge bulungi. Just omuntu watereezaamu tekitegeeza mbu you have to crucify them. Yeah. But my point ku kino ekya protest vote muganda wange kyeyajja n'abuukira n'akyogerako was protest vote tekitegeeza kulonda na kwekalakaasa. No. Protest vote kitegeeza nti mulonze overwhelmingly, mulonze omuntu gwe mwagala ennyo okusinziira ku bibi omuntu abaddewo byabakoze. Let's give an example. Mu America, Donald Trump yalemererwa controlling COVID-19. President Biden weyajja mu kalulu ka 2022, it was a protest vote. Ne balonda President Trump out, ne bayingiza President Biden because he won with popular majority in electoral colleges n'awangula. Let's have another example. President Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ajja mu Kyadondo East okwesimba ku member of parliament. Yafuna massively, he won massively. That means that was a protest vote. Naye bwe bamala okulonda mu Kyadondo tebagenda kwekalakaasa. But in Kyadondo East it was a protest vote because abantu balonda nnyo President Kyagulanyi overwhelmingly akalulu n'akawangula. So when you are packaging this message to the people, tubagambe bannaye tulonde twerwaneko. The message should be tulonde twerwaneko. Let's vote and fight for our victory. Vote and fight for our victory. That should be the message. Tulonde twerwaneko. Because what you take on protest vote, simanyi, but audience we wait for na wait. If your audience get it like that, nti protest vote kwe kulonda, n'olwanira obuwanguzi bwo, sichina kotabu. Continue driving that lane. But just kutereeza mu message eberenge ifunibwa bulungi back home naba batulaba baberenga basobola okutereeza bulungi kyetwogerako. But the message, that's the message simply. Yeah, it's just voting overwhelmingly ku dissatisfaction regime oba omuntu gyaba batuusizaako ne mu voting out overwhelmingly. It's not anything to do with protest on the streets. But we should repackage our message to Bagamba abantu nti when you vote for the president, beerawo and be ready to fight for our victory in 2026. Vote and fight for our victory. Vote and fight for our victory. Vote and fight for our victory. Of course, we know the ultimate solution, the ultimate goal is rocking the streets in millions okujjako Museveni, because dictators don't want to relinquish power to anyone else. Museveni right now tasobola kuwa muhoozi power. We all know that. Until he drops dead. So what the solution is there, and we should
bring out the narrative really so clear nti tulonde twerwaneko, but audience yo ekitegera otherwise in protest vote kwe kulonda newerwanako, I have no problem, keep driving that lane. Just checho. I'm not disagreeing with anyone's idea, but just for proper use of words. Yeah, checho muganda wange. Assalamu alaikum warahmatullah.